Yes, cool PROJOURN media ate mutuye omukulu Mathias Mpuuga avuddeyo ate naluma ejiko navayo nakakasa eggwanga nga omukulu Bobi Wine bwatasobola kubanga ate amuwa biragiro oba mukaka tambulira ku biragiro bye olw'ensonga nti ye muntu mukulu era ensonga zino ez'ebyobufuzi ate mutu azuluddemu ebbanga naddala nga omutadde mu nsonga eza politics mu byennono ate kwotadde ne politics ow'eggwanga Mpuuga ono yavuddeyo n'agamba nti ye takwategana na ngeri Nupu gye yasazeewo kubanga ate omuntu atambula ebisanja bibiri era nga gy'emyaka kumi ate mutu wejiggwako eyo yafeesi gy'abalimu n'agirekulira olunaakwata endala Mpuuga yavuddeyo ng'akakasa n'agamba nti tujja fiirwa abakulembeze ab'enkizo mu nsonga eyo ate tutekewo abaana abeetaaga okuyigira ddala ate nga ne bye bamanyi tuba tulina obisabulula tubayigirize ebituufu ekintu kino ekyanyizizza ABa Nup bonna buli omu n'agamba nti omukulu ono atandise okufuuka dikiteeta nga tannafuna yadde ku buyinza ne bagamba nti omukulu ono olwanafuna ku ntebe ey'obuyinza aneeyisa atya olaba kayafeesi aka lead of opposition ate mwatu essaawa zino ke kamufuukidde ekizibu alabira ddala nga tasobola kukavaamu awoza abantu balina otambula ebisanja bisatu gy'emyaka amakumi abiri ekibiina byekyaga nye era nakuteredde waisi wa mufumbiro n'agamba nti omuntu mu myaka kumi ejo ate mu bisanja ebibiri naddala nga talina experience aba ayigedde ddala n'agamba n'ogamba nti ekimu ku mugaso gwa Nupu kwe kubanga guzimba abakulembeze ab'enkya abalina endowooza ey'enjawulo si ba dictator ky'ovalaba nti mu universities ezisoba mu 50 bonna abakulembeze oba abaana abasinga bonna ate mutu ba Nupu naye omukulu Mpuuga essaawa zino yefudde ekirala mu kibiina kya Nupu tulinze tulabe ate ebinava ewa Bobi Wine naye nga tugamba nti PROJOURN media.